kati wano yavudde ngebase mukazi wa kinole kiriko ekiti Arafat Namugenyi yakunganyiza ebintu bye byonna okubadde n'ebifaananyi ne yeggalira mu kisenge ekimu ekikozesebwa nga store ne yeekumako omuliro ng'akozesa amafuta ga petroli. Yavudde wa? Mu nju yenne. Ne yeesibira muno yekka. Baamuka kufuluma mu nju nga yakubadde dda. Ne mugamba alafa wese kangakoze bwati mikwe ne mugamba alafa wese weka keza kufia elimu wakati mumuli wandi bado filano kumuliro ngatuli awo ne yesibira ne yesibira mu yenyini mu nju buta obakonyo obukonyo nga yesibide mu buta kulibo mbya busibi ne mugamba alafa wese we nyini wacho tukoze kino alafa wantu bali kuzina otugamba tukambye ngatuli awo toge mama wa fomula lomuntu najja naita mama na mugamba mama duka enyumba evamu omuka mungi ala faye kozechi yeyokeddemu ogendo tuka kunyumba ngenyumba ine tuntu mukachi katibaga abadde mafuta kubafa tutetumaye ya petroli tetumaye kizibu kiwetu abadde abadde nti abadde lubuto tewa abadde nti abadde wo nsonga abadde wo kuyomba obo okulwana kuba elastic bone ngamwana yeekize yeka ifunya mafuta naye neyiwako najja renava mbula mu bwensi eno. Lukia Nabiliyo nga imama wo mugenzi ategeza Bukede TV nti muwala we yakwatiddwa ekirwadde mu nkwawa nafuna obulumi bungi ekyamuleetedde okwekyawa nasalawo okwejja mu bulamu era nga yasose kugula makerenda amire overdose kyokka ne bagamujjako. Ayongerako nti yabadde agenze ku muliraano ku ssaawa 3 olwo muwala we kwekumako omuliro mu store omwabadde enku ze yamansiddeko petroli ne yeekoleza. Abooluganda lwa Namugenyi okubadde n'ekitaawe Sulaiman Sajjabbi bategeezezza ng'omuwala ono bw'abafiiririza embaga kubanga abadde avubuse ate ng'alabika bulungi nga yeegombesa abavubuka abamulaba. Abatuuze bagamba nti omuwala ono yavudde misana nga yeewera okwetta kyokka nga balowooza nti asaaga. Ssentebe wa LC1 ekiwangula Francis Aijo ategeezezza nti abatuuze bagenze okutuuka okuzikiriza omuliro ng'omuwala ono yafudde dda. Tunulayo mu kisenge muli omwana mwe yeeyokereza ng'amaze okufa. Poliisi okuva e Kayunga eyitiddwa okutwala omulambo mu ggwanika wabula amafuta ne gagwa mu motoka n'esikira mu kkubo. Oluvannyuma omusirikale omwapangisiza bodaboda n'agenda e Kayunga mu tawuni n'aleetayo obwendo ne babuteekamu olwo ne basobola okutwala omulambo mu ggwanika ly'eddwaliro e Kayunga. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.